Yeah. Good morning to all our fans, whoever is tuned into our radio station. Remember, this is the station for the Ugandans in South Africa. Yeah, good morning to all my fans. It's a beautiful Wednesday. Me, myself, MC Ronnie, to present to you today's program. Yeah, remember, the music in the background is that one of Josephine Nakazibwe. It's one of the latest tracks. I'm sure the guys that the video is already done. Yeah, if I'm not mistaken. Yeah, the video will be running very soon on all the TV stations in our country, in our beloved country, the part of Africa, Uganda. Me, myself, Ronnie, I can tell you that today the weather here in South Africa is a bit chilly, you know. The cold front is pushing towards us, and today the weather is not so good. It's not on our side. The weather is very cold, it's cloudy, we don't have any chance of seeing the sun today. Yeah, me, myself, here in Pretoria, I'm telling you, I'm just going to be entertaining you much of the day, and also to inform you of what happened on the show of Geofrey Lutaaya here in Pretoria on Saturday. Stay tuned. Don't even think of touching that dial, because nice more news will be coming your way to update you with what really took place on Saturday. Kumanyone chimunyiza Nemuno uchicheche masanya saanti Nambuka kunizo Usoke kukaiga ngatuna kazanya Nemumo kwando webibaba mwega Ainumirwa Nambuka kunizo Usoke kukaiga ngatuna kazanya Nemumo kwando webibaba mwega. Beautiful track done by Josephine Nakazibwe. Love Kakunizo. Yeah, basema ni banyabu mwena abaka tuninga mradio ya feo onakuluwa lelo. Jukilanti, MC Ronnie, nze kuweleza programu eno ya machaga lelo onaku olwokusa tu. Wane South Africa, nti obude bwachi dede nyo onakuluwa lelo. Obude sivulu njino omulu njino gumo. Ne, ngeza kukwa jukizanti, weekend wede tuwade ne mikolo. Tubadde n'emikolo wano nga tubadde tuyina omuyimbi waffe oba abayimbi baffe Geofrey Lutaaya ne Irene Namatovu, babadde nga batusanyusaamu mu kivulu kyabwe kye bayita Olweza. Jukira nti Sezana Production yakuleetera, naye twafunamu obuzibu era nga okusinziira ku bannamawulire baffe abatusakira amawulire okuva eno n'eri bye bino bye baatujjirayo. Bagamba bati
Ensasa ge yagudde mu kivulu kya Sezana Production ekyayitiddwa Olweza. Geofrey Lutaaya muyabadayimbira ne mukyalawe Namatovu Irene ku Saturday enakuzo mwezi nga 3 e Pretoria. Okuva mu basasi baffe abamawulire kikakasiddwa nti memba wa Rich Gang amanyiddwa nga King Lawrence ye yaleese ensasa ge oluvannyuma lw'okutegeka olutalo nga aba Rich Gang baagala okukuba MC Ali Mawale olw'obutaba wa platform okwogerako eri bannayuganda ababaze okusanyuka. Mbo King Lawrence yasoose kuyita mu bavubuka abamanyi okukyanga engumi n'abagabula ensimbi nga era abaperereza okumuyambako kwoyo gwayagala okuba munda. Naye n'atababuulira ani era bonna babadde bali bulindaala okugunda engumi oyo yenna King Lawrence gwabalaga era nga bonna baswakidde nga timba enkubeko nga era bali bulindaala nga balindirira mukama waabwe owakaseera okuwa oda era bakira ajira n'abayitamu n'abapokera omwenge nga bwagamba nti essaawa yonna agenda kutandika olutalo era olwamaze okubagulira omwenge bwakyo n'addayo mu VIP yabadde atudde ne mukama we Ivan Semwanga. Omukolo gwatambudde era abadigida beyongedde okukyakala gwe wamma abaana banyumiddwa show naye ziba ziyingira saawa 8 MC Ali Mawale yakuta akazindaalo n'abaako omugagga omuto gwe yawaanye naye nga si mmemba wa Rich Gang ekyanyiziza ennyo aba Rich Gang era bwatyo King Lawrence yasituse n'alumba MC n'amusikako akazindaalo era yalangidde MC Ali Mawale okubayisaamu amaaso ng'alanga ba Life Feria n'atayogera ku basajja ba Rich Gang abalina ke beekoledde. Naye nga Ali Mawale naye bw'ateerya ntamatama yamuggyeeko akazindaalo era n'ayita ba security bamuggyewo. Ivan yalabye guli gutyo n'asituka naye nga ayagala akazindaalo ayogere era bwatyo naye baakamummye. King Lawrence bwatyo kwe kukuba Ali Mawale oluyi nga yeesize agasajja ge geyagulidde omwenge nti gagenda kumuyambako okuba Ali naye ekyabajje enviiri ku mutwe nga ate be yabadde asuubira okuba Ali ate bazze ku ye gwe bagunda. Ekyo kyaje Ivan Semwanga enviiri ku mutwe yagenze okulaba nga security talina era nga agasajja gaswakidde gaakyukidde Ivan era naye yagatidde n'awalabuka olw'enduulu netta omudigize nga Ivan bamutwala nga Nabugi simufungize era nga embeera eze mu nteeko abaana nga beeyongedde okunyumirwa aba Rich Gang bakomyewo ne poliisi era nga balanga Ali okubakuba n'okubajjako ensimbi ze baagambye mbu zaabadde 2,500. Bwatyo Ali Mawale yatwaliddwa abakuumaddembe ku Pretoria Central Police Station okumuggyako statement naye ate ababadde bamuvunaana nga poliisi tebalabako bwatyo yateereddwa kubanga tewabadde amuvunaana era twayogeddeko ne Constable Tole eyakutte MC Ali Mawale n'agamba mbu bakizudde oluvannyuma nti balina bukuku bwabwe era nga babadde batamidde wabula ng'ate gwe bavunaana tatamidde era nti y'ensonga lwaki tebagenze maaso na musango. Bannange ekyo kitulaga ki nga bannayuganda abali South Africa? Kiki gwe kyoyizeemu? Bannange waliwo abataasoma katabo, waliwo akatabo abasinga kebabuusa amaaso. Akatabo ako kayigiriza ebintu bingi nnyo. Akatabo kebayita akatabo k'abasajja mivule. Nze nakasoma era ngezaako okulaba nti nno ensobi mivule ze yagwamu. Nze nga nze ng'omuntu Roni nfuba nnyo okulaba nti sizigwamu era na nsonga ki ezireeta oluusi obunafu okukola ensonga ng'ezo. Bannange music akyagenda mu maaso munyumirwa omukolo. Oh,
kujiji duka mbobu tebuche Ipapu nganda no katakula Bombo minika umbobu na No mukwano kwe kutube kuba So wange mulinda ko Mwanate ya mukuma ko Sakala karika mtubika Mkene tabaza jiwe mbelea Chikuntawa baje kumbuza That's beautiful song, yeah, done by Josephine Nakazibwe Bwake Dempulira. Me myself, MC Ronnie, I'm telling you, it was so lovely for me to be with you today, guys. It was an honor for me to be entertaining you at this moment. Also to inform you of what took place really here in South Africa on Saturday, the day that we are being entertained by the new Eagles, yeah, the new Eagles, yeah, that really happened. It's absurd, I'm telling you, it is unacceptable, and these are the kind of things that we still have to deal with if Ugandans were to grow, you know, much of the people, they have decided to stay away from all our gatherings, especially Ugandans. Yeah, most of the professionals, the medical doctors, the lecturers, yeah, prominent business people have decided to stay away from our gatherings because of such behaviors, yeah, and which are done by people we really would love to respect. I mean, it's a disappointment, it's a disgrace to the Ugandan community. Otherwise, guys, I love you all. Keep well, look after yourself, and don't do what I wouldn't do. I love you all. Peace. I sign out, MC Ronnie.